Lero Kitusa Mohamed okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunanyizibwa ku by'embeera z'obudde nkutusa kalipota y'embeera y'obudde. Enkuba yatonyeeko mu bitundu by'eggwanga ebimu okusinziira ku alipota zetukuŋŋaanyiza. Kampala yapimye milimitazi 10, Jinja 2 n'akatundu kamu so nga ate Mbarara kamu n'obutundutundu 8. Era bwe tulaba ekifaananyi kikubiddwa simugeze kitulaga nga omukuubo gw'enkuba gukyasimbyawo mu makkati ga ensi yattu era ensonga lwaki enkuba ekyagenda okutonya okusedda ebitundu ebisangibwa eri ebukiikakkono ssaako n'ebyo ebiri ebuvanjuba. Era bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde mu biseera by'okumakya tusuubira enkuba okutonya ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi okuggyako Mbarara, Kabale otusuubira omusana okwaka nga gukuba kwamu. Era mu biseera eby'oluggulo enkuba ejja kwengera okutonya mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku Bbugumu, ebbugumu erisinga obungi lijja kuba wakati wa 26 okutuukira ddala ku 28 eri mu Kalamojja okujjako ate eri musozi Omukaba lisobole kuba eddigurizi 23. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde mu kibuga Mombasa ssaako ne Paris tusuubira enkuba okutonya ebbugumu 27 ne 24 so nga ate e Dubai yo omusana gujja kwememula okutuuka ku digurizi 44. New York omusana okwaka ebbugumu 29 so nga ate London omusana okwaka nga gukuba kwamu so nga ate ebbugumu 24. Tweyanziza okubeerako naffe bira bulungi weraba.